Otyo gwe we naatuwuliriza nkulamusizaako mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Weebala emirimu gy'okolako sayidi eyo n'okuwuliriza n'okulaba byonna bitukolako mu Martinac Express Service Company. Olunaku lwaleero njagadde okulaga ku miti gyaffe oba ku mwanyi zaffe ze twaweta emabegakaawo ndi sayidi yeeno e Natenko. Omuti guno twaguweta nga bugula bwe guti, kakati oluvannyuma lw'oguweta kino kye tufuna. Ozulaba gumaze ne gukuba amatabi amalala gaago, okubya amatabi limu abiri asatu ana ataano mukaaga lino lya musanvu. Kati ligumala okukuba amatabi bwe gati, omuti guno gwe twakozesa okuweta tuba tugugyako. Tuba tugugyako kakati bwe tunaba tuzze tujja kulabako amatabi amalungi asatu gokka ge tujja okulekako emmanyi yaffe esobole okugenda mu maaso. Ndowooza neeno gye twaweta ogiraba naye etandise okuddamu okuyimirira bwe gitunuulira. Ogiraba ng'etandise kuddamu okuyimirira. So eno emu ku nsonga lwaki tuba tuweta emiti gyaffe oba emwanyi zaffe, tuba twagala ziddemu zituweyo amatabi amalala nga abiri asatu. Kati bw'otunuulira neeno tunuya neeno nayo twagiweta nozo giraba kakati nayo yiino ekubya amatabi gaago limu abiri eryokusatu liiryo waliwo n'eddala liri wansi eryokuna nayino lyakutaano. So kakati nayo tuba tugigyako omuti guno gwe twakozesa okuweta era ndoza nayo giraba etandise okusituka ng'edda waggulu. So bwetu bwe tugenda tukola buli gye tulaba ng'emaze okuba amatabi tugigyako. Ndoza neeno ogiraba era nayo yiiyo emaze n'ekuba amatabi. So kati nayo tugenda gigyako omuti guno esobola tokuddamu okusituka. Bwetutyo bwe tugenda tukola okwetoloola ennimiro yonna, kituyambako okwongera okufuna amatabi ag'enjawulo. Emwanyi emu n'ebeera ng'eriko at least amatabi nga asatu oba ana. Bwetutyo kansubire okitegedde bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okutulaba n'okutugoberera buli omu. Ate era nammwe abagala okubakolerako emirimu gyammwe, tusaba mututuukirire mu budde kuba kati kino ekiseera kye tulimu, tulabika nga twetegekera sizoni ejja. Sizoni ejja yo abaagala okubakolerako mwewandiise nga bukyali. Leeta obutadde waguli nakuno kwetaagako tuteekeko. Oyinza tukubirako ku ssimu zaffe 0772 97 6893 oba 0753 97 6893 tujja kuba twogera
era tujja kuba tuwayamu. Badde saidi zenu Natenko ate mubeere bulungi.